omukyala gwe bayita full figure n'omukyala gwe bayita Catherine Kusasira abadde bagoberera emboozi eno ey'omukyala gwe bayita full figure abadde yegulidde erinnya ery'okusiba okusiba buli abadde amuvuma. Oyinza obbiwulira n'ogamba nti byakulimba. Full figure okusiba abamuvuma oba full figure gwe bali badde basiba. Kati n'ebintu byakyuka. Full figure wiiki eno asobodde okuba ate nga yasiba omwana mulezi bamuyita Ismail Sefuko ababeera ku TikTok nasiba ne maama we ng'agamba nti full figure bamuvuma bubi nnyo. Era wo n'abalenzi mwana mulezi bamuyita Benison bonna bali ku TikTok bavayo ne beetonda. Wao ne bannamawulire ab'enjawulo abali ku YouTube abakola story za mwana mulezi gwe bayita Simple K. Oli gwe nakutegeezaako nti yamuzaalamu omwana full figure ate n'abyegaana ebyo byonna ne bitambula bwe bityo. Kati omukyala gwe bayita Catherine Kusasira bonna batugamba nti ba presidential advisor naye ebikolwa byabwe bakola. Catherine Kusasira avuddeyo nakoyo n'ategeeza nti asaba Kusasira ng'amulagira asobole okuba ate ng'asumulula ba TikTok be yasiba. Ndabyeko ku kooti emakindye nga mwana mulezi oyo bamuleese simanyi baba nabo bamusumuludde mu nteekateeka eyo naye ng'omukyala ye Kusasira ne full figure bonna baali bayimba ne Kusasira n'ennyimba tebayinaawo kati ndowooza balina tuwa bino mu nsonga zino. Omukyala Catherine Kusasira yavuddeyo n'agamba nti ye gwe basookerako okuvuma era full figure okufuna erinnya ndowooza alijjako ono sooka owulire. Kyenyiza okubagamba nti full figure ne kyensinza okwewuunya kuba nti nno ate kinsanyusizza okuba nti yategedde nti okuvuma kibi kubanga nkyewuunyizza nnyo sikakasa nti full figure yayogedde ekigambo ekyo nti bamuvuma era bimuluma nti ddala kibi kubanga full figure abantu bavumye abatanava wadde okumuwaabira abasirisa obusirisi nabo babadde balina obwo nga nze nyiza okuba ekyokulabirako kubanga nze full figure bagenza omutegeera ng'avuma Kusasira kugaba bivumo bye nafuuka kivumo ne oba batotadde post ku Facebook ne bagaa jangu full figure gy'ovume kuwona kugamba nga kirayika kimusanyusa. Nze full figure yanvuma nanyambula n'entambula bukunya n'abaana bange batuuka n'okukaaba amaziga nga full figure avuma Kusasira. Yanvuma okuva nga akyali mu people power namandi mune bwanajja mu NRM tanvumi sina kintu kye nali nkoze full figure natantandikira. Aya oye Catherine Kusasira muyinza okuba ennyimba temuzimuwulira naye amawulire mujja gawulira. Kusasira wuno agamba nti bamuvumye buli kimu naye ye tamuloopanga wabula kati full figure bw'atabasumulula bagenda kusiba ye. Ekyokulabirako ne recently Golden Band message yatwandikidde ebbaluwa lwe bankuba obucupa yavaayo lwe nagamba nti balira abayimbi yavaayo lwe bagamba kusaba Kusasira yavaayo lwe bagamba kirina kintu kinali nkoze kyonna ne bwe kiba kyassanyu full figure natakola ki bingi nange ntambudde binnuma ng'omuntu bagamba nti bali balabira ku Bayibuli ekyogerako nti bali balabira ku bikolwa bya abaana bo sigamba nti kyebakoze kyali kituufu kichamu era nze omu kubavumirira okuvuma balabira ku full figure ne balaba nti ekyokuvuma kirungi kati sisuubira full figure gamba nti kasibe omuntu ate yasibye endowooza yakoze eso kubanga yanandisabye sina kusaba full figure njagala ate abantu abo bonna be yasibye kubanga bw'abatanda bata nze ate ngenda muggulako omusa kuba ne fayiro yange ezekyaliyo sigiclosinganga. Ayaya bonna ba presidential advisor batugamba era Kusasira ayongerako n'agamba nti ono full figure yasomesa abaana abo abavuma naye yeewuunya nnyo ensonga zino. Njagala ekyaliyo bwe batanabata kitegeeza bo balabira ku ye ne bagamba nti okuvuma kirungi bonna babuloga abasinga boolaba bonna abavudde ba full figure yabalage ku nti bw'ovuma munnange ofuna kino bw'ovuma olabira balabira ku ye kati suubira full figure kusiba muntu yafunamu ne ranga naye nze kennyini simusibanga kati kitegeeza abantu abalina okubata omusomesa yabasomesa ate nakusiba abayizi ye yabayigiriza okitegeera kati full figure njagala ate abantu abo wabata batadde nze naye ngenda mu kooti kuba ebivumo bisigalayo nze nyina abazadde nyina abantu abandabirako ba fans abagala Catherine Kusasira kati bo tiyabamenya mitima nze ne mwempula buwulizi bivumo bya full figure ebimu binkaabi nenyamira bwamala okuvuma n'avaayo n'agamba mwana wa maama munnange nedda nabadde nyinako empisaawo kulinnya lya munno kati bwaba kiba kibi wakigwa tosi bwe kiba kirungi wakyoba osiba bano era nandisabye era nandimugambye full figure agenda abate simusaba mulagira abate baba atabata era mwadde ssaawa 24. Aya basi presidential advisor full figure tumufunyeeko wano
eddoboozi libadde likkakkanyemu ng'afuuse gwe bayita motivational speaker bana bazzaamu abantu amaanyi fulufiga akateeko kamukedde ku makya gwe wulira fulufiga ng'agamba ekirungi ekkooti zajjirira abantu owulira mukwano waddembe atalina eddembe n'okufuna obwenkanya mu kkooti si kirinako buzibu agende mu kkooti nze ndaba ebintu bingi naye sitaani takola ki talokoka sitaani talokoka so kino si kipya mbadde mbisuubire bimu ekirungi yanfukamiza ebifaananyi mbiina n'alaga amayinja n'ebitiibwa ekkooti z'eggwanga ziri okuwa abantu bwenkanya okitegeera tujja kgenda mu bwenkanya ekkooti zirabe obwenkanya ekkooti ziraba ayagala kabampaane ayagala likes ne comment as simple as that tubeera mu sakasi mu lwali lwalina okusaaga abantu abamu tebaawula kusaaga olwali kyakaali okuvuma n'okuvoola n'okutyoboola byawo fulufiga asaze eddoboozi wabula Kusasira yalemeddeko ayagala amwetondere mu kamera bwamba sigana kivaako kuba njagala aveyo nange yetonde mu kamera yetonde nga yebyagala nakola nga nsobi okuvuma Catherine Kusasira kuba nanga abina beyankuze natambulanga bwereere buli kimu nakirya buli kimu nakifuuka buli kimu nekibeera nga namwami wange nantyobola everywhere so kati fulufiga taba no otherwise botabata newunyiza nnyo kuba mbadde simanyi nti bujjo fulufiga manyi nti okuvumba kuluma nti ate kinyiga oba kiswaza oba kiweebuula kuba gonga bwotidde nange asasirenze gwavumidde emyaka 10 naye bwe kiba naye kyamulumye kisanyiza okuba nti akitegedde kibadde kinnuma ebbanga lyonna naye ate sigenda kivaako nga bwe yasibye abalala nange njaga musiba kuba yagenda okuba ekyokulabirako alina abalala babadde bamuyigirako batege nti okuvuma kiki nga bayagala abalala babenga example naye alina okubeera example kuba bayigirako yeye musomesa aya basi fulufiga yasaze eddoboozi olira akatengo kino kijje kunze obeeranga mulwanyi nantamegga buli kaseera omulwanyi teyeebaka abeera afeesinze ebintu ebigenda omumusomooza obulamu bwe tulimu mu nsi muno lugendo tuli mu lugendo tuli ku nsi gyetumanyi gyeraga negyeva tetumanyi gyedda bakadde baffe twamala kwogera nabo nti netutesa nabo batwete ku nsi teba tulibeerako tutyo batuliba bagaggo batuliba ne ssente so twajja mu nsi twajja okulwana otaba tutamanyi gye lwava era tetumanyi gye lulaga oba gye lukomekerera kati obanga mugumu okufeesinga buli kintu oba komera oba theatre oba leeba oba mokyale kuba n'omulambo gujja kuba gukola ki gujja kgendayo obanga aweya obanga obirinze nga wobeerawo wootudde enjala neekuluma nga teggamye nga temanyi oba olina emmere oba toyina that's life obeera obadde ne bukukwata nga naye tewasuza wadde emitwalo ebino omwana wo n'abaloba gwe n'olwala ye fulufiga oyo mu ddoboozi ekkakamu wabula Kusasira agambye nti fulufiga byonna byakola wulira zino ensonga wabula ba presidential advisor b'omulundi guno wulira ekitiibwa kyowa presidential advisor kubanga being a presidential advisor you have to respect yourself as a person oba tewerespectinze kitegeeza oba osuula ekitiibwa ekyo kubanga kinene nze era ebiseera bisinga mulayo nga gyendayisa musayisa nga natuuzibwa anti obutatuuzibwa byawukana omwana akulidde mu bantu n'omwana akulidde mu buyumba bw'enkoko basi ensonga zezo fulufiga yavuddeyo n'ategeeza nti lwaki yasiba ba tikitoka bano ensonga yaziwa nti lwaki yabasiba babagamba batuwabira mu kooti netulinda samoni zaabwe tezaatuuka babakola ndooza bafuna ebintu byabwe bafojjalinga eyo ne bateekako sitampu zaabwe kugenda ku mawulire kunderula kunswaza ne banswaza ne banderula ffe ne tulinda samoni bwetutunda samoni nengamba bakansi bange that is too much kino kiba kituuse bano tugende mu law yes tugende mu ki tugende mateeka bwe babayita okujja okweripooti nga baagaana omuntu yenna kino kibagamba era n'abaana abali ebwera batuvuma oba bavuma president Museveni waliwo amannya 2 gagenze ddako airport bagataddeko ku billboard ya airport bwe bakomerawo bagenda kuba nga bakwatibwa bali wanted nsonga mpanvu ziyingira deep nsonga mpanvu so gwewolowooza nti nno oli bweru ti oba oli ludda wa oba oliwa tosobola kubula police kati oyo omwana omugwe kugamba bataddemu butesi namba ye ne badaga kampani yamutwala waali ennyumba yakolera nze natidde munange ffe betumanyi irala namwe bemumanyi fulufiga alimba fulufiga wano wayogedde ne ku mwana mulenzi ono gwe bayita Simple K agambye bw'ate ono taata w'omwana Museveni tukole investigation naye mu byonna nsinga kwagala tukole DNA enze nakkiriza okuswala mu bulungi oba mu bubi abantu bangi baŋŋamba bampa advice naye njagala Bible eyogera negamba nti olulimi lw'omulimba teruliraba mukisa nze oyo omwana simumanyi ndayira Katonda ali mugwe yatonde eggulu n'ensi oyo
ko mukama tabana bange benina kunsi nange nfe oba buli kyenina kinzigweko nze soogerangako naye simu manya agamba mbu yankubiranga essimu nga mwita sweetheart mbu darling kati poliisi egambye enamba yange bagitwale bakole investigation okuva ebbanga lagamba linayogeranga naye ne mbagamba which is good yes ne mbagamba which is good kikolebwe kijja kutuyambako yes ng'ayagala kubiggusa kuba ayagala kukola mawulire ayagala kufuna linnya ate ayagala gana President Museveni nze nenyimba ze sizimanyi tampanga na ku nnyimba agamba mbu ayimba sizimanyi ate nze sinze nakola ku nnyimba kubanga kampeni gye twali muteyali ya nnyimba twali mu lockdown mwalako kampeni yonna ey'abayimbi naffe ennyimba ze twayimbadde mu kulaya tetwazimba kubanga tewaliyo ki tewali muyimbi gwe bawa ssente nti kino omukyalo ono gwe bayita full figure bannange full figure ayina eddoboozi lyampeereza wano naye uliramu kati nindabe full figure ayina obubaka bwaweereza Kusasira buli bwe buti sooka owulire biduduma munnange ndi mulwanyi wa ataatameggebwa ndi nantameggwa I'm ready to face any what and what I'm so ready because omuzungu agamba the only way to conquer fear is to face fear nze najja nga abantu ba NRM mwenna mwabutika amatama abanyankole nga batuka n'okudda embalala mpenko nga zavadda wano zadde kabale n'embalala nga balamutisa wana mabali weeru nga n'okwogera Museveni mumwogerera mukama nga twalaswa kwambala lugerwa yero kutambula mu Kampala mwali luddamu enkodo malimu batunulanga ebinyinyi kati mummanyira munjogerako muntisa nze nti ebiduduma nze sina kyembaagaza mumumanyi kimu tumuvume yetamwe NRM agambe ndi muwagizi wa Museveni ate ndi muwala wa Museveni ndi muganda wa Natasha ndi muganda wa General Muwoozi